abalabi ba Volongoto baleetedde kapo y'omwaka. Ani gw'osibako? Omanyi mirundi gye ŋŋaanye. Sayimo gwe mmanyi osoogana maama awulira atya? Nti oli mukwano enamba. Omanya ekika kiwemba kiwemba maama yaŋŋaana abakazi abe baŋŋamba Sayimo wabasano taŋŋamba. Sayimo wabasano taŋŋamba. Wabasano taŋŋamba. N'okyala. Ati oli musajja mufumbo. Nali nina ssene nga saagala kusabira. Naye abaana bano omanyi kizibu baserebo okuwangaaza laavu. Naye neewuunya nti nkoze ne Sayimo emyaka miwanvu. Yakwana omwana ono nga ndaba. Ne batandika omukwano. Era sigigane okitegeera ayogeranga muntu. anti amazima gali oba wayiriza ayogeranga dokita. Nampi weegaane Sayimo omujjukira. Gama toyagala nko Sayimo. Kyogere ogaa nti sigwanko mukwano ne Sayimo mpalaata. Ate naawe oli mukyala saagala otune ekiwalata kya munno saagala otune munafu bwa munno. Wala naawe osobola okunkola muza ne mamwe teyakola ati. Nange n'ebitegeero. Naye ffenna tulina obulemu. Nampijja toyagala nko Sayimo. Kiss the bride. Come on, kiss the bride. Sayimo yamba tekiniki y'okwagala abakazi abakulu. Omanyi Sayimo. Tukunyumizaako. Sayimo yamba tekiniki y'okwagala abakazi abakulu. Omukazi omukulu kasita omukaliramu ssente nziku. Bw'oba oyagala akutenga omanyi by'omwagalako biweddeyo. Balemerako. Weebuza amaanyi mbuli. Abajja kugo. Naye nga lwaki gaba gakubula ng'obunazo okubyebya. Teri mukazi asobola kugumiikiriza mu bukoka luyongoyo. Era asobola okugumiikiriza olunaku olusooka n'akuyengera ssere. N'agumiikiriza olwokubiri n'akufunira ono mulinga. Nekukumanga. Ano mulinga ddagala. Olunaku olusooka n'agamba bannaye nali mukadde nga sijjagala buvuka kale nafuka mukadde munnange genda. N'akusindika n'ogenda. Era obuzibu kuddamu ganonya ne gabula. lwaki gabula ng'ebyange obiyite. Nedda abakazi abakulu abalina obuzibu olinayo kapate wogenda osanga mikwano ayagala mugenda naye ng'ate amazima ate ng'omukutte ku mukono ng'aliwo ekigwo. Omulageyo nti ono gwe nalonda mu bbanja anti gwe osalawo kweweebuula. kati ebyembi bijje buno obuwala myaka gyo busange ayinza onyiiga ayinza okuyomba n'azimba ayombera kintu ki ate nga yalina ezo ebyokunywa yalina ezo ebyokunywa kati gwe we mama kyokka lwakuba kyemutannakola mu laavu yammwe eyiyo neya Sayimo temwagalana tokimanyi Sayimo alina omukazi amulina anti guwasookawo wakuba essimu nga Dr. T munange ngenda nkupira Sayimo essimu kiro osanga 2-3 ayina bye mugamba maliriza okwogera naye nzijjako ssimu ngenda okulaba essimu Sayimo azzeemu ankubira mukwata nga tayogera ngamba obaka netuwaka mujjako nze nziramu nkuba bwe naddamu n'enkuba nanzijjako bujja omutima ne gutya naye nsirika ne ngamba oba oli awo akoze ensobi nzija wano ku makyafu ga Sayimo wankubidde ate nga toyogera nze nakukubiddeko ne mmanya nti wabaddewo ali awo gatategedde ani gwayogera naye nekyensinga okwagala ku Sayimo Sayimo ayina omukyalo era tulina wano mukabiri omwana wateki Ze Sayimo tompitaako ku mukolo gwonna bakala onajja noŋŋamba nwaga ebifaananyi saakuyita kubana nalina ssente z'omukolo adaye walimbamu si buli gwoyita nti nno si buli ayita nti kwali kw'abaŋŋanda Sayimo waliwo abantu abakumanyi n'ebikuli ebusiisi yenze mmanyiwe walala muno gye twagenda mu kompeti nga tubeera munomwemu oyambalanga nkulaba oba ku musajja okwata tukabina era akava kubaawo ekalawe kayumye nja wenfuse wali